ne Musa. Omanyi kyakuntumya Musa omanyi bwe liggwayo musanyusa. Bannange osanyusa kakokolo likawo katini. Ate kyakusanyusa. Kyayogera. Kakoko nze njagala mbeere mu bintu nga byabuulirala. Nange era. Waniwa kubira wuli. Ne mwannyinaze. Obeerawo ne muganda w'omulenzi. Oba mwannyinaze omulenzi. Mukulu oba muto. Kulonooza byaki. Abannaye ndowooza mwena muli beero. Abannaye kale kasooke obeerawo ne mwannyoko naye kakati kanzize twekubyewo kaserefu omanyi leero obumenyeziddwa obitegeera. Pozinga awo ne mwana gukonyubira ebifaananyi. Nakumala okutegekera. Kale yanguwa n'ebyokunteka wano sigiraba Twalinda ekijja. webale kuntegeera bulaza weba namusangawo ekikugaba nakyo lwana bulwanyi nakyo sobo gyebali muko nsanyusa okulaba oli mutya mukunga mukyawa abantu sikukyawa nawe olimba nzana bujja bakunyumiza mukunga sikulaba nkola mufaanana nsanyusa okulaba olaba kamyu kange kagenda kafuna akisidenti saabisobola kubiddamu naye nga mukomwe bali kubaayo mukowe bali kujja mukomuli ba mukisa famire yammwe wangi kale tewali buzibu anaye mukono omuleka wabweru ate ate mukabadde ki mwanyoka abadde ki muko kikyate kikimu mwinamu ebyammwe sibitegeera ono bebi wange bebi jangu muko sobolide njagala otegeere mukomamu ku magezi naawe mutina bebi wange ate ombuuza muko otegeera bulungi okusa kukola kuki kakati muko gwankyakanya bwoti kuki mubadde mutya bwekikineramukoba biyimisa biki namuko otegeera bulijjo badde banya otegeera bwenda ne bwenkuwa ani muko nomuko abadde ki lwasobokera ekibeera mu maaso wano unani samusasula ani gwasasula sigwa muko nze nyini mukazi ono ono mukyala wange mukyala wokuva ono mukyala sigwa muko ani muko Mwannyinaze. aliwo mwanyo muko kakata muko gwange aliwo mwanyo muko towani kutoka mukazi wange sebo twenda mu